ekyokukolagana wakati waffe n'abanuupu for example n'ebibiina ebirala kigenda kikwata omubabiro mpolampola mwali magana tunabakulemagana for example fundamental stand eya transition red card yaffe egamba nti okumalira ddala emyaka 59 nga twefuze tuwanabaawo okubeerawo opportunity yonna wosobola kukyusa mukulembeze nga president oteekawo omulala benchmarks ezateekebwawo baliomushanakulonda president no okukyusa obukulembeze transition to transit from transit. One leader to another so 59 years baliomushana tubeebaza mwali mutaddewo benchmarks bid eziri fundamental esooka presidential term limits oba oli mulungi otya omasamasa otya ekumi bweritola you have to step aside endala yali presidential age limit oba oli mulungi otya omasamasa otya kasitoweza 75 you have to step aside ebyo babinookinga down mu corrupt methodology mu parliament nga bagula bamemba ba parliament kiba kitegeeza wasigalawo benchmark emu benchmark yasigalawo yeya general elections waliwo wanayinza okuwa obweyamu nti osobola okukyusa obukulembeze nga president Museveni ali mu ntebe eyo ng'oyita mu kulonda tekisoboka impossible tekisoboka that point alone to be able to unite the opposition forces and to do what to make everyone know nti president Museveni is an omnipotent dictator whom you cannot remove through a general election kubanga benchmarks ziri ezateekebwa mu constitution zonna yazimiramira mu ngeri ya corrupt methodology we must take another course of action course of action endala yeyeri mu article 3 igamba nti omuntu yenna yesobolayo n'alwanyisa oyo ayagala okulemesa constitution yeggwanga nga kati abo abaayagala okuyitamu kujjawo term limit bajjawo age limit bwovaayo nga busuulwa n'omulwanyisa territorial you commit no offense what are you talking olwekyo ngamba bwenti abakola CEW bali banampabula sibitegeeranye ngamba bwenti nti ku isu eya Jim Muhwezi honorable waliko mu bya sensa sensa ngo kyali mu house how successful were you wenzijao wabula banno wenzijao mu parliament eyo mukaga twafuna problem ya ba ministers bana nga buli mwavu nani bwa ensonga yanja ulo na yenge elimu corruption okay ne tujikwata mpola kuba twalina speaker omulungi at that time Sekandi wekitibwa Ayume Francis Ayume yatuwa omukisa okusensalinga ba ministers abo censoring of that of those ministers yali tactful era ngaeri strategic waberangawo debate etali interrupted bine bya 2 minutes 1 minute kikyoyinza okuteesa substantially ngoyogere eddakiika emu oba bbiri singa wabaawo enteekateeka ennungi esobozesa bammemba ba parliament okudibetinga isu ya Muhwezi substantially with time ate ekisembayo akaluneka kuba through one man one vote secretary ballot Muhwezi can go sibitegeera bulungi byona byera ka Muhwezi can go ko debatinga bulungi oba mikono no si mikono kitunga tonda nibo taweza mikono no yogera bulungi wali ndako mikono jireke kubaka akati jineke mikono nkitegeera naye njagala kutegeeza nti concerted action abamu ba minisita zaabo bolaba nga lukiikaire balekulira before nga ne debate tenabeera concluded preliminary eno yabalagira ddala nti bagenda kubajjamu obwesige singa tukwata ensonga eno ne tujikuba bulungi territorially systematically Muhwezi n'amanya nti no territorially ne tumanya nti no Muhwezi n'amanya nti no kirabika abantu bali kunze ayinza okutya okuswaza gavumenti ye omujjamu through a vote n'agamba I step aside sinali eyo giraba weri kakati olwokuba nti management ya parliament ekyali sheke nze sijja kutya kintu kyonna management yotegeeza ki commission yoba moderation ya parliament tennatereera tennaba kutereera era tusabira owekitiibwa Oulanyah awone adde mu ntebe ye a directing house substantially okay otherwise there is a problem point of procedure procedures eza parliament tizigobererwa omuntu ayinza okwagala okusonga ekibuuzo eri minister
boba nubate kawa mateka gabwe amongi oekitiwa ndio malakula wa speaker songa originally tundu echo imato imata ya of public concern to ina kumalakula wa speaker kwa lukusa ina kugwa gui kuminister omukwasa kamasu na ugwa kamasu na ikati ekiruo omala ate kuita wa speaker ate speaker wa bori yao na mkubile simu ndio wae sindu utamaguzugu ya jekulo wanisa marili zangeni wa onabituwa Retournable Speaker Kadaga. Ya tugamba.